Olina osalawo olunaku olwaleero, either ogenda mu Acidic Vocals oba ogenda owa Mudra. Naye nga omanyi post eri mu kubeera ng'etambudde ddala olunaku olwaleero. Mutonzi waffe yasalawo, mutonzi waffe yasalawo. Abaana Abasoga bazikeereza kwa nkokola kulinnya bus, abaana Abasoga bakedde ku makya kulinnya taxi, abaana Abasoga olunaku olwaleero emidaala gya chapati. Mwana wattu, neera ffe abawuulu enjala yakututta. Nkugambye, abaana bagaddewo dda emidaala gya chapati. Chapati zonna zonna bali mu kubeera nga bazisiikira wali ku Cricket Oval. Abasoga mwakedde. Abamuddu, engeri gyali mwana we wano Kawempe, ndowooza wo kumpi just wali eri nusu, ndowooza n'omwasa nedda, omwasa nimbi. Okuva wali eri Kawempe paka erugogo, omuddu agenda okubeera 2000 okutuuka mu tawuni. Wali eri baana bagituulako boda ababiri ababiri, nabo bayinza obbatwalirawo 2000 oba omwasa omwasa, kwegamba bo babeera batuuka. Naye ng'olunaku lwaleero abayimbi bangi nnyo bali mu kubeera nga beesazeemu ebiwayi. Ezo wagira Mudra oba nowagira Acidic, sinakindi n'owagira bombi. Nze ng'omuntu SMX, balina abasajja bonna basiraamu. Yes, bonna basajja bayisiraamu. Acidic Vocals mwana mulenzi musiraamu, ayagala nnyo eddiini ye. Ate ye Mudra yaganne ba sponsors ab'omwenge ku konsati ye olw'ensonga ye musiraamu, akkiririza mu busiraamu. Ate nange engeri gye ndi muyisiraamu, mpulira nga bonna bonna nandyagadde okubeera nga mbawagira. Naye engeri gyesitayinza bbeera wa mirundi ebiri wano ku SMX Media, ngenda makinga sure nze nti nze kutuusaako byonna ebigenda okubeera nga bi happeninga. However, abayimbi abamu beekutuddemu okubeera nga basupportinga omuyimbi omu, n'abalala ne beekutulamu okubeera nga basupportinga omulala, ate abalala bo ne bagamba, "Nedda, bonna babiri tugenda bawagira, bonna babiri tusobola okuyimbayo," nga King Saha yategeezezza mbu yonna agenda kuyimbayo. Ngenzeokawo nendaba Rachel Ring abawanise bombi babiri, nendaba Spice Diana bombi babiri abawanise, nengenda owa Nubian nemusangayo nga bonna babiri abawanise, nengenda owomukulu Eddie Kenzo nga awaniseeko omu. So far abadde akawanikayo omu, ani? Acidic Vocals. Muddu abadde tanakubeera nga muwanika, naye nga Acidic Vocals ye amaze dde okubeera nga amuwanika. Kati tulinze. So far ebifaananyi byolaba ebyo ebyabantu byolabye abayimiridde awo ku Cricket Oval wa Mudra, babasoga bakedde wa Mudra. Wulira nkwase elugogo owa Acidic Vocals, owa Mudra naye ngenda beera nga nzija ne buli kimu kyonna nga wekigenze mu maaso oba enteekateeka nga bweri. Bwaneno ku SMX Media, gwe subscribing nga notification bell. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Sebugwawo aze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gyangalo, otawaanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Sebugwawo aze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku enamba y'essimu, tojja kubeera nga wejjusa.